Ababaka abeddira Ekkobe omubadde Teddy Nambooze owa Mpigi District, Wakayi Musoke owa Nansana Municipal, Patrick Nsanja owa Ntenjeru South wamu n'abalala bakise ku butaka bw'ekika kyabwe eky'Ekkobe ebuzimwa mu District y'Empigi. Baaniriziddwa Katikkiro w'ekika ky'Ekkobe Lawrence Nsereko yana atandika okubalambuza obutaka bw'ekika kyabwe. Nsereko ng'ali wamu n'ababaka bano abannyonnyodde kaweefube gwe baliko okulaba ng'ekifo kino kikolebwa bulungi okusobola okutumbula wamu n'okuwesa Ekkobe ekitiibwa. Nga bumanyi nti Ekkobe likwatagana nnyo n'obutonde bw'ensi. Gwetatandika nagwo. Bwe twamala wano, obuuyi buli twakolayo. Twatereza tugenda okupaakinga abagenyi baffe nga bazze basobola okusimba emmotoka zaabwe n'ebirala waliyo paakinga lubuli buli kati omulimu ogugenda okuddako gwa kuzimba nnyumba mukuŋŋaanya kanyumba eyo nga bwe twatuzze enkuba ne bwetonnya tumanye tulina ennyumba yaffe netukuŋŋaanira teseza n'abazukulu abandyagadde okujja nti atuzze buzimwa tetujja kuddayo nga musobola okubeera awo ebaddeyo nkeera wabaagadde obanaku bbiri. Nsereka agamba bali mu kaweefube ow'okulaba nga bazimba ofiisi ya jjajja w'ekika kino wamu n'ebintu ebirala bingi nga kino kye kigenda okufuula ekika kino okubeera nga ky'amaanyi. Katuvaawo tuno bwe tunaamala omulimu ogwo ogw'okuzimba ennyumba mukuŋŋaanya era tulina ne pulojekiti endala zetwagala okussaawo okuzimbira ddala ebisulo ebyeteeredde ofiisi ya Namwama n'ofiisi z'abakulembeze kika naddala ab'amasiga nabo tubateereko ofiisi zaabwe mu kifo kino nti owessiga bw'abazze mu kifo kino asobola okusisinganawo gundi wadde bana ofiisi zaabwe ku butaka bwabwe obw'amasiga naye wajja wano asobola okusisinganyawo n'abantu be ab'essiga lye ntitube nga wano tusobola okujja omuzungu gyandibadde one stop center nti buli kimu kyonna kyonna kisobola okuba nga kisobola okukwera wano. Patrick Nsanja nga yakulembeddemu babaka banne w'asinzidde n'ategeeza ensonga lwaki basazeewo nga babaka okujja ku butaka bwabwe. Mulamwa n'obubaka bwa Ssaabasajja yatuwadde mu matikira ge yatukubirizza okwagala ennyo ebika tusobole okunyweza obwakabaka. Awo nno olwaleero tusinzidde wano ebuzima tusobole okulaga ensi nti osobola okukyusa ebintu ebirala byonna, osobola okukyusa eddiini, osobola okukyusa ebibiina by'obufuzi, osobola okukyusa ekintu ekirala kyonna naye ekikasi kyangu kya kukyusa kubanga ennono zaffe zitambulira omwo ate era n'ebyafaayo ebisubuku byonna biba byetoloolerwa ku kika. Awo nno obwakabaka bwa Buganda bwe tuwagira ennyo, bwe twagala ennyo, bwe tuwa ekitiibwa bwonna bwetoloolera ku bika ebika 56 bye tulina wano mu Buganda. Njagala okubakunga mwenna buli muntu yenna mu kika kye tunyigire mu nteekateeka z'ekika tusobole okuzimba ebika byaffe tulage obwagazi tusobole okuzimba obwakabaka ate buli muntu yenna abeera n'ensibuko kati ffe ng'Ab'Ekkobe tusibuka. Teddy Nambooze naye aliko obubaka bw'awadde ku nsonga eno ate ye Wakayima Musoke n'asekerera abanyoomoola ennono nga babiyita bya sitaani. Ate munamawokota nendaba nga byonna bye nnyinza okutandikirako okuba nga waakiri ntereeza Mpigi bandigatta bwentyo nendaba nga kyansonga nnyo okutuukako ebuzimwa wa jjajja okulaba biki ebigenda maaso. Nebaza ababaka ba Paalamenti okusobodde okuwangala nabo wano information gye tufunye egenda kutuyamba okuba nga tugatta ekika kyaffe kubanga obumu ge maanyi okubaako ensonga ze tugenda okuba nga tutereeza mu kika kyaffe ate nga tugattako bugasi si kutoola ziwaka okuyonka ku bakadde baffe n'okubawuuya olutabaalo lwe tubaddemu katuzze okugamba bana tutabadde bulungi tukomyewo era tusaba okwebaza nti bajjajjaffe ne bataata baffe batwaniriza bulungi kutabaawo batubuulidde naye ate batubuulidde ensonga ezisinga okubeera ensonga nti naye bannange wadde mutabaala temwerabirange ki
wamwe Ababaka baliko kavua bukadde bw'ensimbi 12 bwabaddeyo olw'okuwagira emirimu gy'ekika. Noeli ni kulabako Delta TV amasukuru.